Urban Talents Africa. Nowera olaba wo zendi wa manyi bona onanza atemete mi wano olaba tunanchi mazi wa manyi ondabi ndi wadada era kati nze toyina kubera ngo bera onogayi tufunde kasaja kayongo yongo singenda kakolantia zendi wa manyi msada wa manyi ndi andi msaja wa manyi era kati nze obo mfunye vote oba tugenda kubera kwa 24 jusanti atebi chibichi zendi msaja wa manyi ndi make tenkolera dalala ngani simye era nze okufuna oli mu chintu era oli mu chintu kubakati wano wotuse Whenever I be with there. We don't be tower no gun if service. I rally rendered. What do you tell? Hang away, woman. Hey, Sadamunji. Ulimokozi. Nah, I got at a cook in the Murunji. Bako Moching and Bang and Charlie Mutu. Didn't judge you, Kumanga. Wait on up. Wango fuse wange. Era ze ndi bubwo ja kunkwa sensonyi. Omutima ogutandisa ogutya enkula. Ebigambo eyo kale biba bingi. Nina ensonyi ntonotono. Naye ng'onjagala. Ekyosooka kubuuza. Nankwenda. Onyenda? Eki? Nkwenda. Lika nawe ate kati okwenda ogenda kwenda lwaki? Wange tewali byakwenda wanene oba ogenda mu bintu byakwenda. Nze sigenda kubikkiriza. Nze nange sikola kwenda. Sali byakwenda. Mbe. Ngenda iwe mulala. Ate omulala omwagaza. Naye ate kati otandisa okuntabula. Omulala sinaye sisobola kukwata mukazi mulala ne mukuteekako nga tuli mu maka gaffe. Nze naye tubeera mu babiri mu maka. Ate kati omukazi omulala omuntu tuba tuleeta waaki? Tetusaaletawo omukazi mulala naawe. Nze tuba tujja kweyagala nze naawe. Tukanta tabeju. Mungi. Ata mukora cheno mugenda muzanjireri gena nabagambe no tuli mukusawa. Wo no no batuli bize tuli mukusawa. Kati muchimache no gendo zanjireri ne banno. Kale beju aliwa. Beju agende ri mugenderi muzanyi. Mugenderi muzanyi. Kata tabeju na mukaza akola chiwa. Akola chi? Gwe arobo babayuza abantu abakuru. Beju yangamba. Taga mukazi yena kutata katono mukazi akola chiwani. Biji mukazi wangi. Se mukazi onaika yenda kulopayo. Genda kwa biji. Gino zanyire. Ba woge gino zanyire. Ate gogezo mugambe gwenja kukuba gwe. Eh bwana wena kulino wabachi. Sibe ina kumanya kasanga abantu bakulu bali mu bintu byabwe nga kadawo. Ne akokayinza okundopayo gwe wapiji ate mwala wangi mmanika nkusibule kugenda. Kankusibule kugenda. Kayinza okundopa. Hey, banana, shit,